abayizi ku ssomero lya The Windsor School ennansi nabooleseza ebitone omuli okuyimba ebitontome amazina ag'ekinnansi okwosaako okuzannya katemba. Era bayimbye ennyimba za ssekukkolo ezikyamudde abazadde abeetabye ku mukolo. Abayizi okuli Windsor Louis Kirungi ne Namubiru Maria akulira abayizi ku mutendera ogwa wansi baagaliza wabaddewo ssekukkolo ne basaba abazadde okuleeta bannaabwe oku ssomero lino. On behalf of the Windsor School, I'd like to wish everyone in the whole country a Merry Christmas and a Happy New Year. Tubategeka ki kye banaabawo mu nsi oba olumu nga bwe tuli oba nga tetuliiwo, wandibadde okozesa omukisa guno n'oleeta omwana wo ku The Windsor School lye lyokka byennaakalaba erikola ekiriyo. Uwire Kisimbi akulira olukiiko olufuzi olw'essomero yeebazizza abasomesa, abazadde, abayizi n'abakulira ebyenjigiriza ewakiso olw'obuwagizi bwe babawadde. Neebaza abazadde, community ey'ennansana yonna, abasomesa wamu n'abaana n'abo abatukulembera ku municipality obw'obuwagizi bwe batuwadde. Omukulu w'essomero n'Nsima Precious alaze ekibafuula ab'enjawulo ku masomero amalala naddala abasomesa abalina obumanyirivu. Abasomesa balungi nga basomesa omwana we naawe n'ogamba yasi ekyo teacher thank you so much ng'obwo bali abasomesa baffe balungi balina omutima ogwagala abaana and they are very passionate. Ow'ebyenjigiriza munisipale y'ennansana Nalwanga Prosi yeebazizza abaddukanya essomero olw'omutindo. Tebasobola okukuza omwana owoowamu asobola okukola ebintu byonna nga sitakula bungi mu bya kusoma byokka ne ne mu co-curricular activities ng'abaana babikola. Omugenyi omukulu abadde ssentebe w'abasomesa nasale mu Kampala nga yena ttimba Ssebuggwawo Robina akubiriza abasomesa okuwa omukisa abayizi okwogera ennimi zaabwe n'okumanya obuwangwa bwabwe. Kubanga olulimi lwonna y'identity oba kye kiraga omuntu gy'ava n'olwekyo olulimi luteekwa okugendera kye tugamba obuwangwa, obuwangwa buteekwa okugenderako olulimi y'engeri yokka gy'oyinza okwawulamu. Bino biberedewo nga n'enteekateeka ez'ekivulu ky'abaana ekimalako omwaka kitoto Christmas Festival ziri mu giya ng'esigadde ennaku ssatu zokka kibeerewo ku Sheraton Hotel mu Kampala. Abakozi ba Vision Group bakyagenda maaso n'okukunga abazadde n'abasomesa okuleeta abaana banyumirwe nga bwe bayiga. Ku ssomero lya Kampala Parents e Bukoto abasomesa n'abayizi beesunze ekivulu kino era ne bakunga bannaabwe okubeerayo mu bungi nga Bernard Mbyehuzia omu ku basomesa bw'alambolola. Nkubiriza abazadde mwenna mutwale abaana bammwe bagende ku TOTO Christmas Festival okusasira mutwalo gumu gwokka. Mbakubiriza kubanga waliko ebyamaanyi. Bagabidde abayizi obutabo bwa TOTO ekiba kya mudde. Ate ku ssomero lya Bright Sparks alikulira Sophie Kyalimpa akakasiza ngao bagenda okusaawo entambula ey'obwereere okutwala abayizi n'abazadde ku Sheraton Hotel banyumirwe nga bamalako omwaka. Olw'omukwano mungi gwe tukoze n'abatoto Festival Christmas tujja kubeerayo ennaku z'omwezi 10 mu Sheraton Gardens wali e Kampala. Naye mbayita nti mwena mujje transport weri okuyingira mutwalo tugenda tambuza abaana tubalabirire bulungi kw'olwo olunaku banyumirwe olunaku bulungi. Senfuma Josephine Innocent ne Nyombi Kenneth be bakusakidde kulire lino.